Aliko 88 Kyobasa. Olwaleero nkuga nti okusiima kintu kikulu nnyo. Ebiseera ebisinga abantu bakulembeza nnyo ennaku yaabwe oba okusoomooza kwabwe kwe bayitamu, era obudde bwonna baba boogera ku bibalemesa okutuuka ku ebyo bye baagala. Twandikoze kino naye kino, twandibadde tukola bwe tuti naye kino, twandiyagadde okukola bwe tuti naye kino. Naye ndabye nga kino kye kimu ku bintu ebikugira omuntu okulaba emikisa egimwetoolodde. Embeera efaanana bw'eti ekuleetera obutalaba mikisa mu maaso go, nga ne bwe gibaawo gw'obirabanga bizibu. Njize nti emikisa egisinga giri mu kusoomooza kwe tuyitamu, era abo bokka abeeteefuteefu okwaŋŋanga okusoomooza be basobola ate okuzuula ebirungi ebyekweseemu. Nkizudde nti omuntu ne bw'aba alina ebimusoomooza biyitirivu obungi, kirungi okutunuliranga emikisa gye gumu ku gumu. Buli lwe weebaza olw'ebirungi ebyo by'olina, ate kikuyamba okuzibuka amaaso agalaba ebikisa emirala. Olwaleero tulina ensonga gye twogerako, tugamba nti munnange ensonga eky'okwekkiririzaamu kintu kikulu nnyo. Abantu abasinga olw'okutumanyiza amaaso naddala mikwano gyaffe, bangi tebasuubira nti tusobola okuva we tuli okusingawo. Bannaffe bangi ab'oku lusegere bw'obategeezaako ku byonna by'oyagala okukola, bayinza okubuusabuusa kyonna kyonna ekigenda mu maaso. Tebakomaawo, bagenda mu maaso ne banoonyayo n'abantu abamu abaagezaako okukola ng'ekyo ky'oyogedde ky'oyagala okukola, naye nga bonna baalemererwa. Bakulaga n'obutambi bw'ebifaananyi wamu n'amaloboozi nga byonna bigenderera okukukakasa ng'ekyo ky'oyagala okukola bwe kitasoboka. Mwattu okumanya ng'abantu ab'ekika kino bazibu, bateekamu n'ebiseera bingi okukuwa ensonga zonna ezitakusobozesa kukola ekyo ky'opulaaninga kukola, mbu bo bagenderera kukutaasa butafiirwa nsimbi zo n'amaanyi go ng'okola abalala bye baalemererwa edda. Tebakomaawo, bagenda mu maaso ne banoonyayo n'abantu abamu abagezezzaako okukola byonna by'oyagala okukola naye nga balemereddwa. Era bakulaga nti ekyo ky'ogezaako okukola gundi yakigezaako ne gundi n'akigezaako ng'era bwe bitasoboka. Ekisinga okwewuunyisa, abantu bano tebasobola yadde n'omulundi n'ogumu okukunoonyezaayo kale waakiri omuntu omu eyali awangudde mu kintu ekyo ky'oyagala okukola. Kyokka bo beesiba ku kimu kya kugenda mu maaso na kukulaga nga bwe bakumanyidde ebbanga eddene, era bamanyi by'osobola ne by'otasobola, bamanyi amaanyi go we gali ne we gatali, by'osobola okukola ne by'otasobola byonna babimanyi. Naye ogenda okubeetegereza obulungi nga ku bonna teri yali agezezzaako kubaako kye yeekolera ng'omuntu. Abantu ab'engeri eno bangi, era ogenda okubasanga, ojja kubasanga. Kyokka ekisinga okumalamu amaanyi, abasinga ku bantu bano babo ddala, era be wandisuubidde okukuzzaamu amaanyi n'okukuwagira, kyokka ate be bagakumalamu. Waliwo yantegeeza nti abantu tebasoma Luganda okuggyako ng'ogenda kugaba bugabe, ndowooza bwe yali abagaye nti agenda kuba ekitabo kino. Beefuula abakuyamba so nga ate baagala kukusalako by'osobola kukola kubanga babeera batya obusobozi bwo. Kale ekintu ekisinga obukulu kwe kwekkiririzaamu gwe ng'omuntu. Newankubadde tuwuliriza bannaffe, naye ate kirungi nnyo obutava ku kuyitibwakwo okw'omwoyo gwo. Tugende mu maaso. Kale ekintu ekisinga obukulu kwe kwekkiririzaamu gwe ng'omuntu. Newankubadde tuwuliriza bannaffe, naye ate kirungi nnyo obutava ku kuyitibwa kwa mwoyo gyaffe. Wakati ng'ensi ekuwadde ensonga emitwalo n'emitwalo nti ekyo ky'oyagala okukola tekisoboka, noonyangayo ensonga emu yokka mu ggwe gy'ogoberera nga ye munnyeenyeyo.
bw'oba okiwulira munda muli mu ggwe ng'era owulira ddala okyagala, towuliriza maloboozi gakwetoolodde. Wuliriza eddoboozi lyo ery'omunda. Okole ekyo bwe ky'owulira muli nti ky'oyagala okukola. Oluvannyuma olyewuunya amaanyi amayitirivu agakulimu. Mu bidduka tosobola kuvuga kidduka kyo ng'okozesa endabirwamu z'abalala oba abalala abali ku luguudo kye bagamba. Olina kukozesa ndabirwamu zizo kubanga emmotoka gy'ovuga yiyo. Ekitegeeza nti gwe asinga okugimanya. Jjukiranga nti newankubadde 10,000 ziremeddwa, tekitegeeza nti naawe oli mwezi 10,000 ez'okulemererwa. Oli wa njawulo, ate ky'olina mu ggwe era kya njawulo. Naye ng'ate ekisinga weesige Mukama Katonda wo.